Ne zikalambira ku biragiro eby'omukulembeze wa Uganda General Yoweri Kaguta Museven tibuhabulwa ku nzirukanya empya ey'obutale ne paaka za taxi mu kibuga ekikulu Kampala. President Yoweri Kaguta Museven tibuhabulwa olunaku olw'eggulo yasinkanya abakulembeze mu Kampala mwe yabaweeredde ebiragiro ku ngeri gye balina okuddukanyamu obutale bwa gavumenti mu Kampala wamu ne paaka za taxi. Mubimu kwebyo President Yoweri Kaguta Museven tibuhabula beyalagidde bikolebwe kuliko gavumenti okuzimba obutale bubiri mu buli ggombolola mu Kampala okusobozesa abantu abakolera ku nguudo okufuna we bakolera. President Yoweri Kaguta Museven era yavumiridde abakulembeze b'omu Kampala nti olw'engeri gye bakolamu emirimu gyabwe nga kiviriddeko abantu bangi okugobaganyizibwa we bakolebwa ng'ate tebasoose kubafunira we badda. President Yoweri Museven era alagidde abasuubuzi b'omu butale obw'omu Kampala bonna baddemu okubalibwa okusobozesa gavumenti okubateekerateekera obulungi. Minister owa Kampala Hajati Nabbengo Minsa Kabanda agambye nti President Yoweri Museven yalagidde abantu bonna nti bwe bamala okubalibwa obutale buno ate bubeerebwa abantu ba wansi abagagga bo babwesonyiyire ddala. Mungeri yemu Hajati Nabbengo Minsa Kabanda agambye nti buli muntu akirizibwa kubeera na mudaala gumu gwokka mu katale. Katale kabirika mtu wa wansi. Katale kubeerako mtu wa wansi, mtu yasookerwako yabeera nannyini mudaala. Omudaala guno nga sigamba nti gulina landlord omulala kye n'agamba ‘300, 350, ate nko omudaala guno. Ngomdala kuno kusasura direct mu KCCA. Era bano baana nateekawo emidaala gyange 23 biki abona abajeemu. Akatale kabeera kugenda kuba ka gavumenti nga kuba managing wa gavumenti era nga buli kimu kyonna ekikolebwa mu KCCA nnyo okubanga ekikola. Netubeera nga okulongoosa byonna bya gavumenti kisigga nti olejaga maazi enkola kino okubanga gavumenti nedda. Abantu basajja okubanga bakola gavumenti. Zino ssente zonna zonna ziggyibwa ku bantu baziggyeyo. Minister Hajati Nabbengo Minsa Kabanda era agambye nti akatale ke basookerako ke kewandegeya kubanga nti eno wabaddeyo vulugu ow'amaanyi eyatuuka n'okukwasa abantu abagambibwa okuleeta entalo mu katale ako ne kiviirako abantu okukadduka ne batandika okukolera ebweru. Ekijja tujja kuba tuyingidde mu katale kewandegeya tulabe emidaala emigale tulabe blockups obuggale tubuwa abantu. Kusaba tuwe naba subuza bali kwabola bakulira wabweru wa katale. Tujja bali kama yingire munda mu katale. Obukulu otandika ku bantu babadde otutandika ku webule. Kwanza bati basinga okubona abona. Muna kyo ekimu tugenda mbukolako. Naye tujja kuba tubabuulira awo tulaga kubanga sitwagala si bantu kugendayo tutandika kukola ntalo zaabo. Tutandikira kewandegeya. Abantu abakola obuvimu kati kewandegeya twabasiba. Buli mukulembeze emizimu gyonna gyonna ekyakusala kewandegeya oba yatunda omudaala oba yatuuza munnomudaala oba yaggala akaduuka kabe nga mukulembeze yalimu obukulembeze bwewandikira mukozi wa KCCA bonna tugenda basira abantu basigina dda. Minister Minsa Kabanda mu ngeri yemu alabudde bannakampala abatandise nabo okuziikula emirambo egy'abantu abafudde ebola nti kino bakiviireko ddala kubanga kisobola okuzaalira Kampala emiteeru era pulezidenti yabalagidde bakole ekisoboka okulwanyisa ebola mu kibuga ekikulu Kampala. Wabula omuloodi mmeeya ow'ekibuga kya Uganda ekikulu Kampala Haji Salongo Erias Lukwago agamba nti ebiragiro bya pulezidenti ebijja tebigenda kukola kubanga era bulijjo buli kiseera ng'etteeka erivunaanyizibwa kutereeza ensonga z'obutale bwonna mu Kampala nga terinnasibwako mukono tebisobola bino kukola kubanga etteeka eryo terinnaba kuteekebwako mukono. Etteeka erikwatagana ku butale litudde ku mmeeza ye eryabwe lye baakola mu Paalamenti litudde ku mmeeza ya mwami Yoweri Kaguta Museven okutuusa olwali tanalisaako mu nga ye yangu okuteeka omukono ku lya Computer Misuse Act nga ye yangu okuteeka omukono ku mateeka amalala gonna galinamu interest dino ery'obutale eritwagala ligonjoole eky'obutale tumanye
register ya bobutale ifana netia nobe wandikibwe etia abakulembeze balondebwa abamutya mbutale era bajibwa akodi era bamalako kiseera ki ne midala jigabibwa jitya nebirala bingi ebifana nayo bityo teka wa location committee gabe midala nebirala we bityo ebiteka twagala likome uwo mwamyori kaguta Museveni nga dadde ko mukono ligende mu chapa litandiko okukola kubali tulina okuyita mu okukola ebyo byonna. Omulodi meya Haji Salongo Erias Lukwago era ayagala abanene bonna abalina emidaala mu butale obwenja ulogamba nga akasente bali ku ddembe owino gibajjibweko. Abanene mu government, abantu abanene mu kitongole kya KCCA nga beegabira emidaala mu katale wandegeya, beegabira emidaala mu katale akebusega naka katanabaku, beegabira emidaala mu katale akasente bali ku ddembe mu usafi beegabira yodda, beba landlord bebasoloza bebakola kino na kiri. Natuza kansi zuwera ne tugamba bakwata abantu abeegabira emidaala mu katale ake wandegeya ne tubaleetera amannya abeegabira usafi abeegabira olusente bali ku ddembe. Kakati byamaze genda Museveni nga bulijjo bakola bwe kitamala kutuuka ku ntebe ya Museveni bote balabanga ekituufu era tubabawo kikolebwa kirungi okuba nti yalagidde ebyo bye yagambye naye ensonga tezijjanga kuggwera ng'eyo batukkirize tubenga tukwatanga abantu bano ku nkona kakati twagala bireme koma mbigambo kubanga oluusi mwami yoli Museveni ayogera oluusi n'awandika n'ebibaluwa n'ekino yawandiise ekibaluwa era zikopi nagirabyeko n'ebyo bikomaawo. Obunkenke n'akasattiro byeyongedde mu basomesa aba Makerere University oluvannyuma lw'olukiiko oluddukanya university eno okuyimiriza abasomesa n'abakozi ba university eno okukola emirimu emirala mu bitongole bya gavumenti ebirala wamu n'okunoonyereza kwonna wamu n'okwogera ku nsonga ez'enjawulo ng'abaddukanya university tebategedde. Okusinziira ku kiwandiiko ekifulumiziddwa omuwandiisi w'olukiiko olufuzi olwa University Makerere, omusomesa yenna n'omukozi afuna omulimu ebweru wa University wamu n'okwogera ku nsonga ez'enjawulo ng'amyuka ssenkulu wa University tategedde abeera zizza musango era nga wakutwalibwa mu kakiiko aka University avunaanibwe newandibadde nga University liteekeddwa kuba jjesero ly'amagezi n'okwetengerera kw'endowooza wakati w'abamanyi ab'enjawulo. Waliwo abasomesa ku ssettendekero wa Makerere ababadde bagende bali ne bakuba ekyeyo nga tebasoose kutegeeza bakama baabwe mu butongole ng'oluusi bagenze n'okwetaba mu by'okunoonyereza okuwandiika ebitabo n'okusomesaako mu matendekero amalala okwongera okutumbula ennyingiza yaabwe wamu n'ebyemmanya yaabwe. Dr. Umaluka Kumba Myuka, omumyuka wa ssenkulu wa University ya Makerere, era nga yavunaanyizibwa ku byensomesa mu University eyo, ategeezezza nti kino kigenda kuyambako abasomesa n'abakozi ba University abalala ababadde beebulankanya ku mirimu okukwatibwa n'okutambuza emirimu gya University mu ngeri enzijuvu. Tukwata kuba full-time employees of the university. The university inaba part-timers. Abo tetuwa inako ugundi. Kasawa tuwe sawa za abo inibaba wa ino kusome so wako zesa. Na hiche ya gero cha uluchiko ufuzo wa university cha kansu. Kiba devu uli josi chipia. Umateka human resource manual ya university. Ekugira muntungo ino umulimu oguli full-time ne Makerere. Okubanga ato ino umulimu umulala. Kutu alubude wa university mwani wando kulele ni mdia university tena ya wade kuongela kujuki za bantu na inga techiga na chokula vyako waluwa wa shome sangava law hawa school of law kichimuga na kubela na chamber ye kubanga ina professional practice asoguru kubela na chamber zize ubaba sawu na ya asoguru kubela na clinic wala wa practice ingira wale hawa mba practice ane maluwa hivyo tuwa shome sa shome na inga eche chitige zanti ote kukubanga ugudebuo wa university wa full time. Wabula embeera eno esattiza abasomesa mu kibiina ekya Makerere University Academic Staff Association muwasa nga bano bakulembeddwamu nnyini ntebe waabwe Dr. Robert Kakulu bagambye nti ssettendekero wa Makerere agenda kukugira abantu okubaganya ebirowoozo mu ngeri entuufu wamu n'okugabanya ku magezi gaabwe n'ebintu eby'enjawulo bye bamanyi mu bifo eby'enjawulo ebitali ssettendekero Makerere. Ono agamba nti kino kirina okuddamu okwetegerezebwa n'okuggibwawo kubanga n'abakozi abamu ensimbi ezibasasulwa zijja kikeerezi bulala nga ze bafuna ebbali eno ze zibayambako okwebeezaawo. Kyamu ate tekidde tukiwagira n'akatono balina okuddamu bakyekeneye balabe engeri gye tugenda okukottamu entambuza y'emirimu ya university ate balabe n'engeri gye tugenda okukottamu eggwanga kubanga bw'otunuulira abasomesa ba university bayamba ebitongole bingi nnyo oluusi tebasasulwa kukola bwannakyewa atugamba nti tusooke tugende tukitegeeze nga tugenda kukola bwannakyewa ate oye weetaaga okulaga okuba weetaaga nkulage nti waliwo kyenkoze ndyoke
Bino bijjidde mu kiseera ngeri ebigambo ebitandise okuwulirwa nga birimu okwemulugunya ku bwetengereze bwa university ku nsonga ezitali zimu ez'ebyekiyivu naddala eri abafalasizi n'abalala abalina okuba mu jjesero ly'amagezi. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe lyakutuusibwako Sahara Mchuzi Mixi akanzali akazitoye enfazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu saako Sahara Tangawizi Tea amajani agawa chaiwedde kende naye n'afuna obuwoomi obutagambika byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna. Ekibiina ky'obwegassi nga tekinnaba kwewandiisa kirina obukwakkulizo bwe kirina okutuukiriza ng'omuwaabi wa gavumenti David Bakista bakibinga bw'annyonnyola. Ekisooka mulina okubeera abantu 30 n'omusobyo. Ekibiina ky'obwegassi kirina okuwandiisa ssemateeka waakyo omuwandiisi omukulu w'ebibiina by'obwegassi muyite Registrar of Cooperatives. Ekibiina ky'obwegassi kirina okubeera ne office y'enkalakkalira wekisangibwa. Ofiisi eno nina okubeera n'ekipande nga kiraga erinnya ly'ekibiina kino, ennamba z'essimu n'essaawa gye kiggulibwawo n'okuggalibwawo ez'emirimu. Wabaddewo akasattiro n'okulwanagana wakati w'abatuuze nga bali wamu n'ab'ekitongole eky'amasannyalaze n'abasajja ababadde beekapise mu byambalo ebyefaananyirizaako ebyamagye ga Uganda nga balina emmundu era nga batambulira ku mmotoka era bisenge eya UPDF nga bano babadde babba enkata za waya z'amasannyalaze. Omusasi waffe omulangira Jimmy Ssekabiito kabituwe. Biro ebadde okusawa nga 2 ez'ekiro ekikeesezza olwaleero abasajja abadde babagalidde emmundu nga bali mu byambalo ebyefaananyirizaako ebyamagye era nga batambulira ku mmotoka kabangali nga naye eriko ennamba ezeefaananyirizaako eza UPDF bwe basazeeko akatawuni ak'ekikonde ka Mugombola y'e Nakasenyi awatuukirwa n'okuterekebwa ebikozesebwa aba Erias okutambuza amasannyalaze e Nakasenyi kikonde ka Bulitigiri bwogero kya Bwamba Kabaale lyabuguma ne bagezaako okubbawo enkata za waya eya masanyalaze kusinziira ku patience nwasima omu kubavunaanyizibwa okutambuza amasanyalaze. Abantu bano olutuuseo balimbirimbi abadonga bwe bagenda mu field olukwe kutandika okutikka enkata era amangu ago bekengedde nga emmotoka tebagimanyi balaba kuliko abali mu byambalo bakutte emmundu bwatyo patience watuukidde n'agwa omu kubo mu bulago era wano okulwanagana we kutandikidde olwo ne kwegattibwako abatuuze babasuuzizza omupiira ogwa mmotoka ogwa yano patience asabye polisi okubayambako kubanga ebitundu bingi bataddeyo transformer baleme okuzibba ebintu bya government ne babibbira moloka ya UPDF nga bayina omujasi bazze ne baparking omuna amulengera ate navayo nga awoga nalinte erinnya lyange babadde basajja bangi bayitirivu kati nenfunamu omu nemulegeta ikabadde kambadde enamukubye panca omulenzi najja namusala okugamba badde bangi abadde ayambadde kumba kiyona ya magye n'emundu nga na katene moroka ya wevade ya wajasi tanka ichi ndiva UPDF era bali vanzila kema vegeyo ndo zaade vaze kumalizi zevisi zadeo ata jukila wadeo wadeo ubibu unji bwebi ntubi ya masanya zinga baba kuwata yo mchivu galu uri wa mu Obunkenke unji tuwakateka yo transformer na ite tumanyi uru unji na ye tusava nyo sechuru chepiyande uftubade tusava yo patrol ye tubeleleko. Nze Jimmy Ssekabiito kula CBS wano Emawogola. Polisi yesemba buli ekiro kyonna ekimaze ekongeesudde emisanvu naddala ku luguudo lw'e Mateete nga bano gye baavudde ng'ebadde bawenja naye abantu bano yo tesobodde kubalaba. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 2 omwezi ogw'ekkumi n'ogumu ogwa Museenene omwaka ogw'2022. Bwe lwali bwe luti mu 2022 gy'emyaka 2 egyakayita akakiiko k'ebyokulonda kaatandika okusunsulamu abaali beegwanyiza obwa pulezidenti era lwagenda okuzibanga abantu 5 be basunsuddwamu omuli ne munna NRM Yoweri Kaguta Museveni. Abalala abaasunsulwa ku olwo yaliko omuduumizi w'amagye ga Uganda General Girigoli Mugisha Muntu Oyera, yaliko minisita w'ebyobutebenkevu General Henry Tumukunde n'omukyala Nancy Linda Kalemba saako musaayi muto John Katumba bannansi gwe baakazaako eri akatumba Oye.
Enkera abantu abalala mukaga bewandiisa okwali Robert Kyagulanyi Center mu Bobi Wine, ngono yakwatibwa mu bukambwe ngamaze okwewandiisa ne bamuzze uwe magere ku kifuba, saako Patrick Amuriati Oboi eyajibwamu engatto mu kumulemesa okuyisa ebivvulu ng'agenda okwewandiisa era mu kwekalakasa n'asalawo kampeyini n'azikubira mu bigere. Abandi kwaliko Norbert Mao yeesimba wonga ye Ssenkaggale wa Democratic Party, Willy Mayambala ne Fred Mwesigwanga abano ku kalulu bali betengereze, saako omwetengereze omulala munnamawulire Joseph Kabuleta. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Romani Tiles. Amabaati gooserese ekizimbe kyo akasolya ne kawangaala ne kirabika nga kya njawulo nnyo, gakolebwa Uganda Bati. Omukulembeze wa Brazil omuwangule mu kalulu munnamagye kapiteni Mezaya Sigero Bolsonaro akakasizza kkooti ensukkulumu nti mwetegefu okuwaayo obuyinza eri gavumenti empya, nti era ku lw'obulungi bwa Brazil olutalo lwe ne Luiz Inacio Lula da Silva luwedde, kaleke ensi etambule anti amaanyi tegali asinga embazzi yeewaata. Eyali Presidenti omwoki wa Holding Luiz Inacio Lula da Silva okulonda eyakuwangudde, kyokka abawagizi ba Bolsonaro ne beesuula mu jjulume nga balinga abawakanya ebyalangiriddwa, wabula omuntu waabwe Presidenti Jair Bolsonaro yaddenga takkirizza nti yawanguddwa, naye mu maaso ga bannamawulire ate era tawakanyizza byavudde mu kulonda. President Bolsonaro bw'amaze okwogerako eri ensi asinkanyemu abalamuzi ba kkooti ey'okuntikko, ng'omu ku balamuzi bano yakakasizza bannansi ba Brazil nti gavumenti ya Bolsonaro ekkiriza etandike mangu entegekezo okuwaayo obuyinza eri gavumenti empya ya Inacio Lula da Silva, anti bulijjo avaawo asigira kabooto ng'asigira ennungu n'ebikaata. Kampeini z'obwa Presidenti ya Brazil zaalimu okuwanyisiganya ebisongovu wakati wa Presidenti aliko Bolsonaro none yamuwangu de Lula da Silva, nga Presidenti Bolsonaro yatuuka n'okuyita Lula da Silva omubbi era omulogo kungwa, ne Lula da Silva nazo omuliro ng'agamba nti Bolsonaro musezi yennyini awoomerwa ennyo ennyama y'abantu. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gakutusibu wako Amasharu Uganda Limited aba kwekele dagara glyphoma erito rumbugu demish obuka mwe mwanyi metako kuchuoto kwa esimu 0 musambu musambu satu musambu musambu atano mwemu 0 satu. Mumawulira ag'ebyobulamu bannassaayansi balabudde abasajja abalemedde ku kunywa ennyo ebiwoomerera, bagamba nti kyolekedde okubafuula abantu abagayaavu abataliiko kabuuza babenga tebakyeyinza abakyala babayisaamu emimwa n'okubalengezza. Abayivu nga mu buto bwe baba bakuba ekifaananyi eky'ekinyonyi ekibuuka mu bbanga bakikubanga abawandiisa ennukuta mmanga bagisuliseemu, okunoonyereza okwa luno bakkoledde ku University of Missouri Columbia mu America, okugezesa kwabwe ne bakkolera ku bantu 36 basajja n'abakazi. Makagezi munnyo bagamba nti ebirunga ebifumbekedde ennyo mu by'okunywa ebiwoomerera nti tebisse busimu wa mubiri bitooke byebigwa, kale nga byetaaga okukendeeza omusajja bw'abanga tayagala afuuke lunnuma atandike okukekejjana ku myaka emimpi. Abadde omusaale mu kunoonyereza kwa luno nannyini kumanya Camila Acevedo agambye nti ekirala ekyanguya okufuula abasajja basekibotte lyettuula wamu olw'emirimu gya woofiisi egisusse obungi ennaku zino egitabawa budde bumala kutambuza bigere lugendo luwanvu. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Enkalu zikalambidde ku biragiro by'omukulembeze wa Uganda General Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa bye yawadde ku nzirukanya empya ey'obutale ne paaka za taxi mu Kampala, nga enkalu zikalambidde nga ebiragiro bino abamu bagamba nti tebijja kukola. Obunkenke n'akasatiro byeyongedde mu basomesa ba ssettendekero wa Makerere oluvannyuma lw'olukiiko oluddukanya yunivasite okuyimiriza abasomesa n'abakozi ba yunivasite eyo okukola emirimu mu bitongole bya gavumenti ebirala, n'okunoonyereza kwonna wamu n'okwogera ku nsonga ez'enjawulo nga baddukanya yunivasite tebategedde newandibadde nga yunivasite liteekeddwa kuba jjesero ly'amagezi abafalasizi gye bateekeddwa okwetengerera mu ndowooza n'enkubaganya y'ebirowoozo. Wabaddewo akasattiro n'okulwanagana wakati w'abatuuze nga bali wamu n'ab'ekitongole ky'ebyamasannyalaze n'abasajja ababadde beekapise mu byambalo nga bifaananira ddala ebyamagye ga UPDF, nga balina n'emmundu era nga batambulira ku mmotoka erina ennamba ezirabisenga eza UPDF ababadde babba enkata eza waya ez'amasannyalaze.
omukulembeze wa Brazil omuwangule munnamaje kapiteni Messias Jero Bolsonaro akakasizza kooti ensukkulu munti mwetegefu okwayo obuyinza eri government empya eyoamunne yamuwangudde eyaliko president omwochi wa holding Luiz Inacio Lula da Silva oluvannyuma lw'okulonda kwa bonna okwabaddeyo ku Sunday bannaffe amawulire agessaawo eno bwegatyo bwegagenze tova ku ladiyo ey'obujjajja